Mwana simanyi nagekegenda banyumizamu ati olaba wano wendi nali nangaddewo naakamalawo wiiki emu kajiri gye mbadde nkolera nabuwaayo nga tugenda mu kisibo ate nga obusente bwabo bali baganya okunyongezaku sente nga tinali nina obukadde bwange bwali 7 embeera n'esente ezo nalinga nziteekanga mu kasawo nga nina akasawo kange mweziteeka kati nenzisiba olumu nga nzisiba mu kiwato ng'olumu emba ngenda okundaba yaziteeka wansi y'omupaliso banamwe napanga ebintu nandi ne boosi bwange ne tupanga ebintu nga n'akasawo kennyini ak'esente zeyakakuwaata n'ogakuwaata abaana abasena. Kadaama TV kansubire nti no muli maridadi sana, kansubire nti no muli bulungi, mwebale kwekuumira waneeno ku Kadaama TV wokka. Manya ebifa ku Kadaama Bamubye. Munange bampita Doreen, omuwala ono ali mu maziga, omuwala ono ali mu kukaaba, omuwala ono alaajana, agamba bannange bamuzibyeko ssente zange obukadde 7 sibulaba, abadde awezezza obukadde 7 bweddu ng'anaatera okusindika e Uganda. Munange ssente ze ne baziyola zonna ne bazitwala. Omuwala ono agamba mbu tamanyi wa we bazibbidde, oba bazibbidde mu nnyumba, oba yazisudde, oba yaziguza atya, naye nga ssente ze tazirabako. Yagenza okukebera mu kasawo ngwe yaziteeka nga ssente ze teziriiwo. Njagala kuwa magezi gwe Kadaama munnange, weetegereze ennyumba mwotereka ssente, weetegereze nnyo nnyo ennyumba mwotereka ssente, otherwise oyinza okifuuwa ng'okizza mu ng'ombe. Bw'olabanga ewaka beemakulammakula nga beemakulira mu luumuyo, munnange ssente beera na mwegendereza nazo zeesibe mu kiwato, kubanga ne Uganda munnange be tuzisindikira bazirya, zeesibe mu kiwato, zifuule ekintu ekitakuva ku mubiri, zifuule olugoye. Muganda wange Kadaama, zifuule olugoye. Mukwano gwange ku mpale zo tungako obusawosawo. Mu nnyumba z'Abawarabu mubaamu obuyisoyiso, tungatungako obusawosawo obeere ng'oterekamu ssente zo, osobole okubeera ng'otereka akasenteko oddeyo ewaka obeeko ky'okolamu, kubanga ne Uganda tebalina kye batukolera bannange. Bw'olabanga ennyumba beemakulammakula, ssente tozirekayo mu luumuyo. Ky'oba osooka ku mubiri ssente zo ng'okkirira okukola. Ky'oba osooka ku mubiri ssente zo muganda wange. Obulumi omwana ono nga bw'ayitamu obuyitirivu. Amaziga nga mangi, obukadde 7 bannange ku ssaawa eno. Omuntu atoola obusante bwa bwabutwale, bannange abaakukomezza. Bannange abaakukomezza. Bakadaama bannange amaaso gabeere nga galaba. Bw'olabanga ennyumba erimu okwemakulammakula, ssente zeesibe mu kiwato, kubanga ne bezisindikira bamaama baffe, baganda baffe, bakitaffe tebalina kisa gye tuli. Faafaagana ne ssente zo bw'oba osobola. Bw'oba olina gwe weesiga Uganda zimusindikire. Bw'oba tolina gwe weesiga, weesiga ekiwato kyo, weesiga omubiri gwo, obeere ng'oterekamu akasenteko. Omwana ono agamba nti bulijjo ssente zatambula nazo. Era leero zibadde ziri mu kasawo ng'ategeka bintu, kubanga ennyumba abadde ayagala givaamu gy'abaddemu. Kirabika awo bamutegulidde akasente ke. Kitalo nnyo, kitalo ddala bannange okukolera obwereere. Ssente z'emikadde 7 nnyingi. Bakadaama bannange, mbeegayiridde twerwaneko, tubeere nga tutunula nnyo akasente, tukafuula ak'enjawulo. Oba kesiba mu kiwato, oba kesiba ku lugoye, tukikole. Kuba kati tulina kyakukola. Omwana wuuno bamubbyeko ssente ze bambi. Ye kati omuntu akola atya? Kuba ne bw'oziteeka e Uganda bazirya n'oddayo Uganda nga toli wadde 10. Weesiga omubiri gwe, tezikuva ku mubiri bambi. Twongera omusabira, twongera omusaasira, ayongera okuguma. Mwana simanyi nagekegenda banyumizamu ati olaba wano wendi nali nangaddewo naakamalawo wiiki emu kajiri gye mbadde nkolera nabuwaayo nga tugenda mu kisibo ate nga obusente bwabo bali baganya okunyongezaku ssente nga tinali nina obukadde bwange bwali 7 embeera n'essente ezo nalinga nziteekanga mu kasawo nga nina akasawo kange mweziteeka kati nenzisiba olumu nga nzisiba
bangenda okunaba yasteeka wansi y'omupaliso banamwe napanga ebintu nani ne bosi wange ne tupanga ebintu nga n'akasawo kennyini ak'esente ze yakakuwaata n'ogakuwaata abaana basente namwe mbabuulire mukomenti ndabye mugikomentinze abantu bangi lwaki obadde otsirika sente nyingi wootyo esente ezo zonna nga lwaki tozisindika Uganda bano Abawarabu si bangu nze olaba sente zange nze mbadde ntereka ne sente ezisingawo sometimes nteeka n'obukadde nga 10 bukadde 10 plus ositegera n'ensindika nze mbadde sisindika busente butono bukadde 2 3 no nze mbadde nsonda lekingawo myezi 3 n'ensindika egyo emyezi oba myezi 4 wentyo n'olumu myezi 5 wentyo mbadde nkikola okitegera naye ekitunga kyakubeerawo mu bulamu bwo kibeerawo okitegera tomanya oba obulamu bwange bwe bwandigenze Mukama yanyambye obulamu ne busigala okitegera oba omuntu afiirwa omwana n'aziika omwana meka kyo sente njakola sente edindi Katonda ampa obulamu njakola sente edindi omuntu afiirwa omwana omuntu yaziika omwana ndize nakoowa nze ntuse kuba ku situation yoka nti kuzirikako nze ku Buloido wano nga ndi byendiko ati kubitegeera naye asiza suwaanidde Omuwalabu olikitegeera batuuka n'okumbuuza buzibu ki nali naabakubira mazima nakuba sente dange dambuzeeku dagwire nti we naabakobye tinakubye nti bajje naviire biki naye sente edo gye nava aikonko sure mu kuvayo nze bosi wange teyali musanufu nvuyo eyo olikitegeera yeye ali kwenda mukole kubanga bwatya bukye wakunkyo namukaba mama leka ndi mulwaire leka nje mpumulemu ku ekisibo kino ndijja kuyira nkukolere isibo nga kiwaire naye nga leta idi mission eri kuntala kwanga twali tugere ku byesente twalemesaganya nawo kama mama sente dompa yongera kujja mu kisibo yongera ku sente donkole denkukolera ono omukaire wa muntu la kwali n'omukozi amulabirira so nandifumbye nakirindi nga banongera ku sente kwanga emirimu egyo mu kisibo giba mingi so twaba tulamasageina ku kyesente naka kankyuse enumba sadi n'emirimu mu kisibo emirimu giri expense n'okukyusa enumba kati mukupanga wane ebintu twali tupanga ebintu naye nga mpangira ebintu atereza luumu kale ngoba tegekera omukozi mala genda okuddamu nze mwennyini akasawo kanga k'esente kaliwa kana akasawo kano waliwo akasawo akalala akali muno munda leka nkabalage kano kati kana akasawo waliwo ate n'akasawo akalala akabadde kali muno munda nga kalugoye ako nga kensiba sometimes mu kiwato kati awo simanyi oba akasawo kagwa oba akasawo nakaleka mu nyumba ya Muwalabu